program zula mazima wano ku program zula mazima chana ya fazula mazima express wetu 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 chukua saga nyambera umaru kakande the unbogable guy the guy that you mama wende about wetu wetu gendo kubanga tutukua saga nyabara bra kabisa abantu wa Oman, abantu wa Kuwait, abantu wa Abu Dhabi, abantu wa Qatar, abantu wa Canada, abantu wherever, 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 abantu wa Waiseka, Wempe, wherever ma machi india guys nasa na respect abantu wa nasa na mbatu nideko nyo dala mbera uma ukakande ngarabwe na basubi za nemba gamba tugenda kubanga tutalaga tuchali mbera corona songa we mwaba denga monsuwa monsavanti na abantu bano abali mu programu bano bichi ebirimo bichi ebibatu ebibatu kako bichi ebigena maso songenda ntalaga abakirizo kunsinkana ne bansinkana batakiriza jukira no programu zino bezibe irawo abamu batuchaira dala ne balooza fetwa bileta mebera bila byo bebakola so abanzikirizo basinkana ngenda basinkana mpola mpola waganye na voice sigenda kubanga mbakaka otherwise olwalero lwenyini nyini nina mwana muwala gwe mbadde nonye banga lino lyonna abadde nga takiriza naye you know yakirizane tubera ko tusinkana so n'olwalero tugenda kubanga mubuza ebimu ku byaliwo otherwise obutakumalira budde kansoke nkujukizeko katono nnyo omwana omuwala ono biki ebyali mu program eno biki bye yakola biki yani oluvanyuma tukomeo katugenda mu program tu balageko ebyaliwo then tukomeo Zeba Peter Janati nende n'ekizibu ku house garo wange ana mutya omukozi yeisa bubi enaku zinanzira mu bubi omukozi yagala kunkuba kugamba n'omwana amutya nnyo omwana tacha amwagala omwana ndi wakasi kyakola ndi kulabirira mwana nga tukomyewo mu program ya fe zula mazima ndoza mubira bye yoyo omwana muwala mwamulabanga abonyabonya nnyo omwana wa mukamawe bali ba mwisenga house girl nabonyabonya nnyo mukamawe aganyo tulaga tuyise kuchikomera ache na yaganyo tuyingiza munda so tutasazewo tutule wano tuchimalira wanaganye mbwa akyo kuteka kamera munju yenga bwe twakola so tugenda kubanga ensonga tuzitanyiza wano mwabangi mwayomba nnyonga muvuma mukola biki so njagala mubuza obata yajusa chintu chiyakola echi chiyakola abana ba mukama we obata chejusa so je bale konyabo asoyabo yeah ngonyirira omwami andabirira eh omwami andabirira mwami akulabirira nyabo so koleke wamara nofuna omwami omulala ngati lwachi nfuna omulala Omwami wange gw'omanyi gwe mumanyi gwe mwalaba. Tukoleke bosi w'omwami wo. Ebya bosi nawe byagwawa ate nkyakolerayo. Leka naye. Yampandisizaawo embeera munaye naye saabakkiriza kuyingirayo. Sisobola. Omulabi wazula mazima ndoza mulaba omuwala n'engeri gye mulambe banenze jomba gamba nti no mwegendereze nyumba house girl bimuleta mu makaga mwe mwegaba house girl bimuleta mwegendereze nga nyenyenyo kirungi nyo sigamba nno ba house girl bona baba babi naye kirungi nyo soka no egendereze omuntu ebisaze nga tonazileta mu makaga soko leke nyabo tugende mpola mpola omusajja wa muno wa mutwalira ddala kugambye yampangisiza omwami wange oba eri agenda yo batagenda yo zete bindya ekikulu kasitanda birira kasita okola ki bali be bamanyi kati oyo mukazi ye yali alowooza ki nandeeta nyirira ndabika bulungi yakuleeta ofaanana bwoti kati dabayo oli omukazi munene ndi kapotebu ayambala biwanvu yandeka nyambala ebyenjagala kiraba kati nga bino sikiriza omwana nyabo ebintu bino tebye tuli mu siri ya kusaga tetuli wano kwemola kitange sisaga nze nani tetuli wano kwemola
omukazi yakuleta mu makage nda kuleta pa mugwire no mugwire ale katira chanjira cha katoma mbotembo mwana anga nyocha yatalimu so agala bagashibya mama mibera ne milimu minji mili mujiye ndamija na kufunira omulimu waliyo yaga yaga okitegera nutuka no yagala bawo Zimsajja sinze na mkwano msajja ye yankwana ate nange ne mwagale kitali kibi msajja bawo bo watuka okubonya abonya abana ba mukama wu waline kigendererwa ngobonya abonya omwana wa mukama wu bwocho kyali kyekabe kati nze mukole ki musitule mubite nkolenta ngo msajja ndabawo sirika Ugwe muri kati bonazala gwo muno funa house girl naisa bato. Sija funa house girl. Nja mwera biri ya musaja jaleta bulishimu. Memba afunye house girl. Nja leta nganga. Ngatala bikanga bonalinda bika. Cho gamba nakati nawo akitegera nti no kuleta house girl chibi. Nga gwe bera kuleta mu makago omuntu. Si chibi na echi sinzirani gwolese. Mulito swala okubanga wababa wa munno ate no tandika okwogera bintu bikasasiro bwebiti samuba omusajja ye yankwana sikana ko kumachane muganti sebo okwaga yankwana gwe muliko alito wulira nsonyi ngoli mu makaga mu kazumulala yakuleta okukola sina bingi byakwogera nze kyanyiza kwata ne muleta kamera ne mukiteka mu nyumba ne mutandiko labuli kimuli kimunga simanyi Gwali ya gala kumanya gwali na nyini maka. Katishina cha mumpitide. Gwali na nyini maka. Omkazi ye yande ta yes. Na ato msajja sinze na muo. Msajja ye yande wa nange nizikiza kozu msajja taba uomu. Kati nao. Elane kati anja gala elaya mpangis zela tuwela fenda. Kakati nao kilizo muga manano umutu omulala. Msajja taba uomu. Unomulala na yaje. Mumugabane na yu. Kati ya uluwacho siriki, kati guluwachi sawa zunotoya gala munga bana na mulali. Kuma mwagala? Oligo wa mbako ya lita mwagala. Kangamenti ya lita mkwata bulini. Kangamenti ya lita mkwata bulini. Okwata bulini kwa kufana kutia. Oino kwa mbale usikilizo omwami. Omwami wajja n'omukulisa ye n'okola kitali amuleka bulisi muyombayomba na mwana n'oli muntu mukulu ebyo toda muyombayomba gwe muli wali toswala nga nswalira ki okwagala omusajja wa munno mu maka ga munno okwagala tokola okwagala tekuliko kuswala aine ekirala si kugamba omusajja sinze namukwana ate si kibi Sichibi yesi omukazi yatuka ne yekala kasa na akola biki ne banzija yo zeda kuleta pa mugwire no mugwire ale katira chanjira cha katoma mbotembo mwana anga nyocha yatalimu so agala bagashibya mama mibera ne milimu minji mili mujiye ndamija omanya nze na kuleta na kuzino waisa obi gwe chijiye chango yitanze na kuzino kajino nze ngenda kugoba wanonze nkubuga kati babe ngongo banko zeje ne banzija yo ne banfunire wange ere sawazino sichali house girl Oli mukazi wa makawe tegerede mama. Echo.
Gwamu omusajja muli okwagala gwe tosobola anti nasobola okwagala omuntu omulala. Kisinzira batawe mamuzira muye ne wayagala abalala ngatandaze obanga tamujje wange ntindese house gala anyirira nganze kitegeeta. Gonyirira yakole kati gwo wetu nulira gwo singo okunyirira mama. Ye bwandaba. Tugwo singo okunyirira. Kakati gwo lwacho busungu abujja ku mukazi ate nobuza ku mwana wa munne. Ebuzo mumbuza bingi banna. Gwe muli tewalaba tewafunamu konsonyi kubanga obonyaabonya omwana wa munno n'otuka omubonyaabonya okutuuka ku ekyo. N'okuba ng'omwana kangambe nti nali simubonyaabonya. Nali mmutendeka. Aige nti kino tebakikola ate kino tebakikola ate kino tebakikola ye bati. Mwe kye mwatwala nti ye sikali simanyi naye nange nneekanganga bwekanzi. Maama nyabo omwana yavula. Atanabana kuiga kutambula bulungi omwana kwegamba atandikiriza okutambula wali omutendeka. Ngo omukuba ne bwaba apamye mu pampa mu mukuba. Wanje? Ebyo kwogera bikubuze. Kachemwala bachecho katsira balachi mu kimbu zolede mwachira. Omwami taina che yankola. Oli lubuto? Ekitali kibi okubeera olubuto kyekibi kubangenda kuzaalira omwami wange gwe mulito wejjusa sina kye nnejjusa bakati nnesa omulebezi w'amazima kati onomubuuza eki onomukolera eki muli gwe tomanyitira ebintu bye wakola amaziga ge wakabya mukazi munno gajja kulondoola ebbanga lyonna. Bwekyo tokirowoozaako nti n'amaziga ge wakabya mukazi munno gajja naawe kulondoola ne bw'oliba ozadde abaana bwe. Naye bye yankola bijja mulo. Kiki kye yakukola? Yasozanga eri. Eri ani? Eri bbaawo. Liyogera? Eri bbaawo ati. Ng'akuswaza ati. Ng'avuma amboggolera akola te kati zena. Ye yali bukamaawo, ye yali bbosu wali. Ati kuba bbosu talina ate kumboggolera kisusse. Omwana ninera biro teka musukali nayomba. Kwagala kutulira mutulugunya mami buli kimu kikola kati sukali naye. Yombayombanga kibuka. Lwaki muyombayomba mutali agenzire base muleeta oluyomboyombo batisobana kwebaka kati. Byerabiddewera bizimata bizimata. Ata sukali ky'ogamba ono tasobola kwebaka naye muntu nga gwe kati olowooza gwe tasobola kuteeka mu. Emmere gatesiira nga geza gira nga mina yagala kuyomba. Naye tata Julia ndeto ono muwala ennaku zino amanyiira ono gw'olaba. Nenerabira kino nayomba. Maria. Wanji mami. Oriri do. Tebo ono mujiro gwe wafanana omwana tonamuwa kyakunywa. Kati sawa zino ziri sawa meka daladala. Nga n'omusajja ne wabaawo sitiro asigala ayomba. Omwana twakulabako lumu ng'omukwata ng'omukwata obusajja bwe ng'omwekulukunya kwali onoonya kyawo. Omusajja gwe gw'otulanga bbaawo mwennyininnyini gw'oyagala yali takumatiza. Omwana wa munno omulenzi okukwata n'otandika omukola ebikolwa by'ensonyi ebyo gwe muli wali ogwo wali olowooza ki? Nao kati awo sawa owuliranga kikukwasa ensonyi okukyogerako naye nga wali okikola. Bimuwala bamwabira kati siraba kimu. Nze sirina kye nnejjusa mu ki kye nnakola oba we nnali eyo ki kye nnakola. Osanga Sitaani yali ankema. Kati bw'oti bubanga saa zino osobola okumanya nno Sitaani akema lwaki okyakkiriza okubeera ne bba wa munno? Yali ankema ku mwana. Suku msajja. Msajja yo wangi. Obachi yo wangi. Wumu inaba zadi? Mbalina. Senga ubate wa yakubuli liragwe. Nzi senga ngeo yali ambuli ya yangambu msajja si wumu. Sege. Msajja taba wumu. Nangamba wabofunyo mwami inti wuno. Ngo ulilo mwagala.
chiri fine na ate wabanga waliwe kino ne kino ne kino te wabana buzibu kati sala lacho yo mukaza ayomba yafuna no mukisa muyamba ke ebimu na yego muri tosobola kutula wansi no gambo mukazi ono ye yande eta yamanye nakuyange nafula house gale bisere yo gwe tobijukira mukazi ono biyakulabirira tobijukira muna wadde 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 mbijukira era mwe bazoro echo na yate nekangira onga nisanyu wenifuni dela that's why mwe baz baya mpisa oli mwala mutogo wali ngatona fuka house gale wali to wali yo basaje bali bakukwana osanga sibi nalinjagala ngono bo ono mukamu kama o musajjo munju kati nofuka ngabo yagala kugambye musajja siwo musanga nange mukama gwe yantegekera ngabalite bali bangu nange we nafuni yantu wano wefuni demirembo musajja aina ebintu aina konze ngamva wano ndaga kakati eno gye bakupangisiza oli amanyiye amanyi oli akimanyi tina aina mujjawe ya amanyi oba manyo batamanyize kastanze manyije ndi bapangisiza mbuza gwo musajja gwo mbuza oli ama akimanyi tuno no gundi katika nkubulire kino omusajja wa je wange biri sagala nze kastamu wembe jane nkola nti oba mazewo nakutano we litagenze tebindi azinyongera kunyweza kino katoli ya manyi nengo labika ngo omulogo oyongeza oyongera kunyweza kintu mama onyweza senga ya kugamba onyweze mbu kakati soko tuwe mwe bukodyo chibu onyweza mu mama sebe byo byange yeso ngalachi nabaganyo kugende wange sagala nayo muteke yo kamera ebyo byange kati omanyi walo program zetukola ne pebuza kati ono mugande ki ono mubuze ki kwegamba nga nawo tunulira kyokumugamba nga tokiraba omuntu eyakwatibwa n'alayambibwa mazima ddala talina na nsonyi owulira ebigambo byayogera muli gwe towulira nsonyi tokimanyi nti n'abantu bakulaba gwolowooza abantu abakulaba bagenda kulowooleza ki buli omu ali wa bulamu gwe n'oyandaba nayo osanga ayinayo kiki kyakwa muli gwe bwoba otudde bwoti tewejjusa kale kati okubonyabonya omwana sejjusa kuba osanga yayiga omwana yayiga ebimu oyo omwana omutu gwe walinga otulugumu bwotyo anti sinza yali amuzaala bwenyabo gwotazaala obonyabonya mubonyabonya omwana nali mugunjula nali simubonyabonya okimanyi ntino oyo omukazi gwe wabbira omusajja ye yagana ntino tetukutwala ku polisi twali tugenda kusiba okimanyi ntino ye yakukwatibwa ekisa ku bintu bya wali okola omwana we n'akukwatibwa ekisa n'atakusiba omusango gye wakola wali omanyi ntino giso osobola okusibibwa kyembuuza ntegedde nze yali abeere waka nga sitambu kujja kuleeta kamera zammwe nemuziteekayo nga simanyi ngenda olaba naye era kiri fine siina kyennaba kyekiri ate era newe mwandikize ku polisi osanga omwami yandinzijeeyo okimanyi ntino n'omwami gwe weewaanirako oyo bawasa muwase mu maka muli si ye nanyini maka sekasita yampanisiza kujja kwezimba tuzimba eyaffe oba walaba ekiyumba ekinene amaka malungi negakusikiriza n'olowooza yenanyini nyumba
osanga we nali ndowooza naye ate ekirungi ndi anywa andabirira nnyamba z'enviiri ensibye nsimu nkutte ki ekirala kye njagala agenda kugula ploti tugenda kuzimba gwe lwaki mulibwa obanga ebyo byonna byonna osuubira okwezimba n'omusajja lwaki wali tosobola kufuna musajja wo ne weezimba naye bw'obanga okimanyi owuwo owebbali atali w'oli bw'obanga okimanyi nti n'omuntu yeezimba omusajja yeezimba n'omukazi gwe lwaki wali tosobola kufuna wuwo ne weezimba naye omusajja atabeerawo ekyo kyogedde emirundi lukumi ne nkubuuza kati naawe okkiriza naye ayagala ey'omulala omusajja nga si musiraamu abakazi babiri ndi wakubiri lwaki abanga ttaka eryo tteeka liri mu ki mu bayibuli mu ki maama omuteesa okwola gwe mukatuliki oba olimu naye tolina ddiini omusajja bayibuli egamba abakazi bano nga tuvudde ku ekyo omusajja ono wali omuntu teeka ewamwe kyetutegeka gwe tolowooza nti no ku kikola kye yakola naawe asobola okuleka mu nju n'atambula n'agenda tasobola bw'obanga yasobola okwagalira mu nju y'omukazi gwe tolowooza mbu n'ekyo yasobola okukikola ku mulala omukazi yali omusiru maama kiddemu omukazi yali ki yeyali omusiru mukazi yali musiru eyakuleeta mu maka ge yali musiru yakola kirungi okundeeta yesi naye ate yandikyusiza mu neeyisaayo yali yeeyisa atya nabigambye obuvunaanyizibwa obwo tebwalinga okufumbira musajja ofumbira musajja mmuwoleza mugololera mukolera buli kimu ng'omukazi talina kyakola wadda kulikayo ssebo mu mbi ebyo nga nze nkulisaayo omwana gwe ngaka osigala omulimu gugwali ki bw'obanga sigwe omulimu gugwali ki kati bw'obanga omusajja wali omuwoleza n'omufumbira mukola kye kyakuleeta omumwagala osanga bye namukolera bye byamusikiriza okuka ate omutima tebagukaka nange nalabirawo nga mwagadde nga kyaswala kiggyawo omanyi ombulizaako n'engeri ebibuuzo bye mbasobola okubuuza kwegamba ku ggume lyoyina olaga muli mbu toyina kisa olaga mbu tomukazi muno tomulumirirwa nako wano soyalumirirwa mukazi munange kuba nange ndi mukazi mulumirirwa ku birala naye ku musajja kuba omusajja yeyankwana singa nze nalina mukwana nandyejusiza nti nabbe omusajja w'abandi buli akukwana okkiriza gwe buli akukwana okkiriza lwaki tewagaanako gwe buli akukwana okkiriza singa buli ankwana nzikiriza singa siri naye kakati lwaki kuona wakkiriza lwaki kuona tewagambako nti nono bba wa bosi wakamuka mwesomyo nali mufaako nga naye anfaako nenekanga nga mwagalaes nga buli kimu nze mukolere nga tonzenzirongosa bukimu olaba ebiseera ebisinga sigana bawusigalo batutwala nitugenda tukola ebimu naye ate omukazi wakana weyina okukolayo ekintu kya bbawo kangeze nogaa nze ngenda okugololera bbawange naye buli kimu nookirekera nze omusajja nagala anaye maria yagolodde bulungi omugwe maria yakoze ekibirya ekivaamu nga naye asikiriza gwali musango gwange gwe obuvunaanyizibwa bwe wali tobumanyije mutino omuvunaanyizibwa bwe kugololera muntu kisinziira muntu kinali nsobola okugololeza omukyala nali nsobola okwozeza abaana kinookoza yesi nandyozeza naye ate omwami yansanga nga nze ngolola yansanga nga nze nkola buli kimu engatto nze nzirongosa kati ekitegeeza nga omukazi talina kyamuyamba nasalawo era nawe omukazi we yayomba neyekalakasa nakola atya nampangisiza era nesaawa nonze ndabirira gwaliko gwaliko kwegamba gwaliko kati owambye olinga covid owambye gwolowooza omukwano gwamwe gujja kuwangaala ki olowooza gujja kuwangaala gutuuke wala kinasinziira gye naako mumukwata gwe muli weewulira ng'omanyiyo okukwata omusajja obulungi gwakyasinze mu bakazi bonna okuyiga okukwata omusajja obulungi gwosinga abakazi bonna be balekawo okumanya okukwata musajja obulungi gwolowooza omanyi nnyo buli kimu nti n'omusajja tasobola kulekawo zemanyi kimu bavubulire engeri gye nkwatamu omusajja bamukwata batya omusajja ebyo byange ebyobyange enganzi omuntu era singa nali nti simanyi bakwata musajja osanga
singa nchali mkubona abona na wawu sigara. Nekati ndi buluji. Bahawu sigarobo na radio yoroza boba siri. Bahawu sigarobo na abamanyi obunanyizi bwabwe abwe. Abamanyi echaba tuwa lukola mungu za abantu. Abamanyi echaba tuwa kumirimu za abantu. Oza bali basiru. Bahawu sigarabaga no kwagala ba bosi bwabwe. Oloza boba siri. Ba inzo baye singa siba siri. Na yete la mulimu aba siri. Kwa gambo ya taya gala bosu wa pamusimu. Sejo. Na eche ngamba chichi. Walu wa kubanga. Nojia no ya gala mba wa bosu wa. Ngoredo mkaza ina na hivya badaya mba. Na gwene weno tanikanga kwa wete gomuka umusajia. Na eze kugambia bulichumu ze nalinchi kwa leo mwami. Era na ansima. Mwe mwani yovuna njizibu abu. Tu walito sasuruwa. Walito sasuruwa. Kazi yali asusukumu. Kogwe, no chikola tit for tati, ngerija kufuma ka mwagali wa msajia. Na yo mani? Luwajite watambla watambu zina ugemba. Nga andagawa. Mwajue uomu. Walito inabwe wajiba kuzala. Omkazi bobanga asusizo kufuma ngulaba kuhisa bubi. Luwajite watambla watambu zina ugemba mjuye ugemba. Anti zewe njagalo mtima guwa guwa gada teso wa kubuka lavu kati ngende wafe mga mtima angule senu. Mtima ngatona sisinka nono msajyo mtima guwa gwaliwa. Ngatona sisinka na msajyo ono. Tawaina mtima guwa. Tali sina zula mtufu. Katu wagendo kuzula ngono ya mtufu. Gwe muli kwegamba nsomanyi nkutunulira bwenti ne kusasira because ochali mwana muto ochali mwana muto kuyingira makago omuntu gwana ndi muto nzakula nenga mundo oli mukuru nze nkulaba oli muto naye mundo oli mukuru ndi mukuru oli mukuru yesalidawo oli mukuru naye gwe muli omanyi nchale meduo kumanya chicha kwagaza mu bawa munno chicha kwagaza bawa munno mazima ndo na kunyonyode ne mkugamba. Oli omukazi yali musiru. Sijalekera okyogera. Gwe bosi okwatotya noleta house girl. Ali above your level. Sitegera. Ah soko leke. Wali above your level ya mukamao. Gwe house girl. Wali above level ya mukamao. Gwe ntunulira otulye noli omukazi. Bwafanana. Ngo kwata house girl onze. Ngo jondetera omwami. Nesekeremu. Nyabo kati olaba nga wali kilasi nene nyo kusinga mukazi oli. Omukazi yazi yakuteka mu makage. Katola bo inacho tamani. Omukazi obolese house gale wo, At least kuna time obereke waka okole ku milimu ja okolele kale kubawe emilimu je mujaga mantia mukazi wange angolole dogoyi mukazi wange ambegide mmere na ajileta kirabo na mukazi yaberanga watermelon ni bikasera ngabera muzi watermelon ze ndabirira omwami ze muwe mmere ze mutwalira amazigo kunaba kirabo Nangamba banyambale chidero nze mulondere ngwe ezo kwambala ne manya chikati anyumi ne wabanga ine nako ne wajanga zeno busungu zina bumalanga ko ngo mukazi tabira okati nandi koze muri omuli mugo gwali ki kulabigira waka ke chandise no teka ko gwo kubira okulabirira omwami nandi koze chingo mukazi tabira ngatabira wabera mu watermelon ebe watermelon ezo gwezovu mako mukazi mbuzaberamo size zaba vera ngamwe chokulya Sisi zavira ngamu msara kwa bakuza sura. Kwa saa wazi no mkazi govu mantino sima nyi yaliwa kilasi ya wansi. Siye ya kuleta, siye yaliwa kwa domlimu. Yande tanaye yande takula vidira waka na vana. Gwene wea kwa somu limo goku vyo goku la vidiro mwanyi. Ani yande mla vidira dengo mkazi tabe lao. Na ye chiru unji? Na vayo. No vayo no mwami we. Echo si chikulu. Echo si chikulu. Bana mwagala bamwagala echi. Nai. Lira nko yo niko. Ainerera ino. Yero achimbi kugaga. Already
mmaze mulunde nga mungamba buli kaseera mbu simanya twagala kulaba twagala kulaba olwedde mwatega kamera nga simanya ne bye nali planning ebisingawo ne bifa wali planning kutta mukazi ekyo sola kiko wali planning kola kimu aveo ekyo kyogera nga toyina na nsonyi naga ebyo nabye nakola sina kyenne jusa ate nanyiga nnyo Proba Azula mazima nze sigenda kusuka wano ebigambo binzigo ddeko naye abaana abawala abali eyabali bato mwandi baddenga mumanyina kuyamba because abamu mujja kufuna ebizibu byemutamanyi abamu mufunye ebizibu ne mufwa ne abamu ne babaloga okuzungira ku basajja b'abantu omuntu baba okuleesa okukola omwala ono ayinza okubanga saawa zino alaba nga ye saawa zino wa mulembe nnyo nga bw'alaba naye omulembe gwe guyinza obutawangala Anyway, ngabo omulaba wuyo simu bamugurira ya bayi headsets kati mama zino zaulira ko music. Nina nakoshi. Mhm. Toyina nako. Sina. Watuka wa malayo. Ngo mulio olaba nga wa malayo. Era na malayo. Goloza mu balunji gwo kyasinze mu balunji gwo wetunulira mu balunji gwo sembye yo musajja gwaso kwasobola okwagala tebi yo mulala asigadde musajja gwasobola okwagala newe mba sinze nsembye yo mu balunji naye ye jali omanyije ti yakoma ku balavu jandaga tajiraga nga kona mukazi kuvire koye Maria mumulide ndoza mubalaba byebizibye tuitamu beba bantu betusisinkana so sina kya kugamba otherwise nyongera okukubiriza nti no program zula mazima mire mu mugire ete namba gimura be namba ya WhatsApp ate nyongera okubakubiriza nti no channel yaffe eya online media abagala okumanya maule gonaga baga akagwawo breaking news oyagala kumanya kiki ekitambula mu gwange kitambula mu nsi ni president ani ajja kujja breaking news zonna zonna online media ebeerawo nnyo subscribing agendako wokinga olugambo lw'abayimbi emawulire current affairs byonna nabagamba eno ye channel yennyini ekwatagana straight away ne state house atenga ekuleetera amawulire agabaga akagwawo breaking news so tova ku online media nayo egeberawo nnyo otherwise eno program yaffe zula amazima jalaikinise banno subscribing ku zula amazima express bwetwetugenze mbadde umaruka kande nga mbadde ne Muteso Kola Derek sina byakwogera mwana muwala lwaleero byayogedde abimazeeko bye bye until next time bye sagala kubeera nakuyita nga towulira ajja kuyomba kikuyita kubeera nakuyita ndi munda towulira Maria sente zitwalo zinjeero mu kisenge